It's business. We just need one M. Jetuagara. Uba milioni bili. Ngenda kulaga mungeri za mirundi ebiri butya woso okutandi. Kwa mtu aine sente na aina kakade. Ebisele bise, ngenda kuogera butya bogenda okufuna engoye ezitundibwa ez'abaana abato kuva ku myaka musanvu okudda wansi. Mpaka ku baby. The market is there. What do you need? Kumanya wawo gye ebintu ebyo. Butia bogenda okukola mu business yereme kukosa. You get my point. Butia omupya nkusaba liking a video yenu bambi. Ji subscribing eko Mukasa Joseph Yugi YouTube channel. Nyiga notification bell. Betu watu upload these videos. Ozira bambi. One video solo kuchusa. Ne kuchusa obulamu bwo. Oba gye tunaddamu okukola so kuchusa nga gy'oyagala. By the way, twetaga milioni emu n'abasigadde. Butia. Osobola ogenda na mukatale ko win. Drunk and disorderly, I'm drunk and disorderly. Drunk and disorderly. Background. First class. Obo bupale bwenkulaga bw'abaana myaka 5 myaka 7. Buli so smart, buli bulukinga bulungi. Osobola okugenda n'ojjayo obupale bwo ng'amakumi abiri mu butaano. Nogenda nojayo zi overall abana zibambala. Overall zibazambala up to za 7 years. Abana bazambala. Nojayo overall zezo. Nozi subula kubeye ya wansi. Noja noyongera nozo zamu. Nozi golola. Nozi linyiso mutindo. You can even if you have money. You can start chitonono tandikire uwo. Noda kumitimba ganojo. Nga go considering aba family ba mama ngo ugamba nzintunda engoye zange zino neya zeta zinso ku deliver ingira byennino lwalero mu stock no kube bifananya no biteekayo omuntu bwajja ku WhatsApp yo nakugamba mpa ku byolina no muwereza already oba wataginga ko place no muwereza nalo na muchayaga no mugamba ntizino drunk and disorderly I'm drunk and disorderly drunk and disorderly. Ngokozesa Facebook page yo ne TikTok page yo kubaka TV ebyocha byebikola marketing obulungi. Butya bwogamba nti zinemereddwa ensi nga nina kakadde kisente. Ono soko feeding eno society ekuliraanye mu bantu b'olina bw'oba opangisa ku mizigo. Gezaako osobola okwemaketinga osobola okufuna ekizindalo n'okiyisaamu. Mama gundi kunjuza gundi. Atune ngoye z'abaana. Abemi akabwe jiti overall, obupale, obuchobu tete. It depends. Chitia chuo ya gade. Bono leta product zengwe za first class na zira wikabulu unji. Abantu bagenda kuwa gira. Era ni business yeja kutambula. Buru unji. Be focused. Yagalo umulimo gu. Buliruoko lo umulimo. Ngugu agala. Konku shua. Ogenda kutani kogwo ogwongera ogutegeerera gulabike bulungi. Wogenda okuva nge waka watoniye ng'abaana bakufudde bize ogenda ofuneka kiyo si somewhere. Drunk and disorderly, I'm drunk and disorderly. Oyongere drunk and disorderly. Yosubula. People they will leech you. Gwaine sente entono. Togwa mmanyi. Think ntine sente ntono zisobola okukola. Ekizibu kye tuyina ku mitima. Tulowooza binene ngate capital tetumulina. Olowooza okukola ekintu eky'emmiliyoni 15 naye ng'olinako 2 n'ozitereka omwana n'azigwamu n'alwala. Let we do this business. It is easier. Genda mbasale ndibota olonde first class. If you have money, you can buy your own belly. Osobola okufuna endibota eyiyo. N'ogamanze kati eno ndibota y'abaana. Let me tell you. Nze nkulidde mu lubaga ebiseera ebisinga mbaddemu. Waliwo abakyala abasinga obungi. Bawali ba wife material nga bakeera. Ne bagenda ne banunda emmere mu butale. Bakeera nnyo ne bagenda mu butale. By that time kakatale akanene ako. Owino. Ne balondayo obuleega.
nebo ina pants waba chala obasike ni drunk and disorderly I'm drunk and disorderly ibaluna hizo drunk and disorderly nibazironda yo nibazita zi first class no bulega irobo bulego obwa beeping abantu babufuna mu nyo sente kuba abachala bayagalanga kuteka mabelega abo waguru fetu yaya na basajja. You pick my point. Bakole sente buli mtu yatunda ko bulega. Teri yo mtu yatunda bulega mu bisere ebyo nga talina nyumba mwasula. Tali yo. Make a research. Bwabaja alija mu challenging mu comment section yao. Ongame ntibundi yazitunda. Nze bonna be nalaba abantu ndo obulega they are landladies je bali baine nyumba zao. Mwe basula. Try this business. Eizo kuisa. Mkama kumkumire. I love you.